n'ekitongole kya ebyobulamu ekya wakati nga tuwogera ku kulwanyisa omusujja gw'ensiri. Waliwo enkolagana wakati wa gavumenti eya wakati ey'obulamu n'obwakabaka bwa Buganda okusoosowaza n'okusomesa abantu kutangira omusujja gw'ensiri mu kitundu kya Buganda kino. Tukwekateekeno twagiteeka mu biwandiiko Memorandum of Understanding okuva mu mwaka gw'2018. Kati emyaka gitambulidde nga tujja tukolagana wamu n'omwaka ogwayita twakwatagana wamu n'obwakabaka bwa Buganda okugaba obutimba bw'ensiri bwe twatuusa ku bannayuganda ne mu Buganda wano wonna. Tuzze tulaba nti omusujja gw'ensiri gubadde gukendeera, naye emyaka gino egiyise emabega ebiri omusujja gw'ensiri tegukendeddeeko nga bwe tubadde tusuubira. Twasuubira nti bwe tulina otuukira omwaka guno ng'abaana abafa omusujja gw'ensiri kumpi tutandise kufuma bafume, naye kati bwe tutuukidde leero kati kumpi emyaka ena miramba tukyafiirwa abaana 14 buli lunaku baana n'abantu bye bantu kakaaga omwaka abafa omusujja gw'ensiri. So ng'ate emabegako eri omugende lwali gukakkanyeeko nga tuuse ne ku bantu 14. N'olwekyo nti tusebege tuzzeeko emabega tuseeredde, ekyo lwaki tulina okuzza obujja enkolagana n'okukwasa abantu. Abantu ba Kabaka bawulira nnyo nga Katikkiro ayogedde. Naffe amaanyi ago ge twagala okwesimbamu. Abantu baagala nnyo okuwulira abakulembeze baabwe nga bakisaako essira. Naffe twagadde nti twegatte ku ddoboozi lyaffe oba amagezi ag'ekigugu tubawe bo basobole okwogera n'abantu ba Ssaabasajja basobole okukwata mu maaso okutangira omusujja gw'ensiri n'okwekumanga bulamu buvunaanyizibwa bwali mu Nnayuganda.